www.nbsgroupuganda.com nebaza katonda atusiza kuluna kuluno ena kudomwezi musanvu ena kudomwezi 10 lalala omwezi ogwo musanvu tuli mu mwaka 2022 osobola kugweta 2022 edachi kadiweze 11 divise kusawa ina eno ni program endabirwamu nga wetuba buli lunaku olw'omukaaga okuva isaawa 10 nga tuwayamu n'abageni ab'endawulo era n'olwaleero tuyize tuwayemu. Ninze Ibrahim Shamil ate era ninze Byakika asaasira mwena mwena abafunye ebizibu eby'endawulo omuli abo abafiirirwa kwota n'okusabira bannaife abali mu malwaliro ag'endawulo nti Katonda abataase akaseera ke mulimu ak'okugezesebwa n'obulwaire. Mu studio ndini Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu osobola okumweta Bobi Wine mu ndabirwamu tindi kodinge tuli live ng'enkola yaffe bweba Honorable nsangaire okubona mu ndabirwamu baba nze nansangaire kankozesa n'omukisa guno kulamusaaku ku bakagwa munansaasira ndatabulatabula ennimi olusuga lwange lwabitege banange esanyuse nnyo kuno mukisa okubeerako ku mayengo ga Nabasa. Njagala kwebaza management ya Nabasa okumpita wakati mu kusoomoozebwa kuno. Nze Kyagulanyi Ssentamu buli we nsala nayiro n'enzira eno mbeera ngobi. Njagala obbala musaako mwena mwena abaganda bange abayise ngobi ekika kyange mwenva abayise egaga ekika kya senga wange sipiika kyavaamu abayise itamba katikiro gyava ate ndi wa mukisa kubanga ne kyabazinga naye mwise ngobi. So nsanyuse nnyo okubeerako wano mbalamusaako mwena mwena gye musinzira okutuwuliriza abeebugabula abeebuzaaya abeebutembe abeeruuka abeebulamogi abeekigulu abeebuna abeebunanumba ebunole abeebusike n'abeebukono mwena mwena nsanyuse nnyo okubeera nammwe ku mayengo g'empewo eno bakyali bange abali mu geto abali mu garaji abali wansi mu faamu abali mu bikaado banange nsanyuse nnyo okufuna omukisa guno kansubira emboozi yaffe eno enigenda bulungi mbalamusizaako mwena asebo ne banyabo. Kale weebale nnyo tusangaire okubona ngobi Robert Kyagulanyi Ssentamu Bobi Wine ebintu biri kutambulira bitya mu kaseera kano aka coronavirus? Wandibuza biri mu kututambulira tutya fenna kubanga siri wano kwogera ku lwange ndi wano kwogera ku lw'abantu bonna bonna singa nali njogera ku lwange zebiyinza okubanga si bibi nnyo naye mmanyi nti ebintu tebiri bulungi eri abantu abasinga abaana ababoodabooda mikwano gyange tebakola kati abataxi embeera gyabwe ogimanyi abamasaluuni abamaduuka kwegamba embeera si nnungi eri abantu bonna bonna. Okusinza ku mbeera nga bw'ogiringirira eya coronavirus mu nsi wonawona ni Uganda embeera gye tuli ekigemamu eky'okulwanisa obulwaire obwo obonamu ebirumira oba tutambulira awo? Ebirumira bingi okusookera ddala twali tuli ku mulamwa omulungi era ffenna twavaayo ne tukwatagana ne tuwagira enteekateeka ezaali za gavumenti ebiseera ebyo z'omu ku bayimbi era bannayuganda abaasooka okuvaayo okukunga abantu okubategeeza ku buzibu bwa coronavirus ne ki kye tuyinza okukola okumwewala era bannayuganda njagala bebaza bazanya paati omanyi bannayuganda tuli bantu abalungi ennyo bajumbira okunaaba mu ngalo ne bajumbira social distancing bannayuganda ne bakkiriza okusigala ewaka naye budde gye bugenze butambula corona efuuse business era ng'abantu abamu bwe bagamba nti corona virus yatandikira China ng'ekirwadde n'agenda e Europe nga politics wano yajanga business. Coronavirus yafuka business ate kyafuka nga kyakulwanyisa ekyebyobufuzi yafuka business etya kubanga bagikozeseza bannaffe abatufuga ne beewola sente ne sente mpaka ku trillion mukaaga. Omanyi trillion mukaaga zibeera billion kakaaga zibeera billion emitwalo mukaaga zisente nno zonna bazeewoze nga gwe nange n'abaana baffe n'abazukulu be balina okuzisasula naye sente ezo zikozeseddwa just kunyigiriza abantu mungabo z'olaba bobegagawaza bwegagawaza bwegagawaza bwegenda ngaogoberera mu ministre y'ebyobulamu
bonge de gagawala, bonge de gula mataka na kusenda bantu kumataka. Ate, uchena kungatechi, uchongera kola chi, kuna kuwaza na kunyigiriza bantu. So, corona virus, wamu kwa nga business, atenge vyo kufuzi. Kuwanga, tuchitunuli Muganda wange, kuchanga corona virus, ajamu Uganda. Teli muna Uganda yali afuge corona virus. Na hivu lidu na bakubuli yanti muna Uganda ba LDU ba mkubia masasi. Muna Uganda ya ba muusiza migo. Yuna muzobi uli gabuli wa mune wano ituo gere la mziju kila nalinda ba kumauli le. Nga RDC wawa. Nga batiso mundu ba muusiza migo. Luachi ntino atago vile debida giro vya corona. So nola banga echintu chetuwa eno kuruanyi sango kuruande. Gateba bukoze seza. Kunyigiriza abantu usente zenkugambye zeoleddwa tewali dwaliro nelimu pya bizimbiddwa tewali dwaliro nelimu byebaziza ku mulembe no tebalongoseza byabulamu byagwanga tinga wanu tulwana na bulwadde ne babulwanyisa muno so yembere iyo gye tubadde munti bana Uganda bade balungi nyo bana Uganda bade bajumbide okulwanyisa bulwadde buno no bulwadde buno bukozeseddwa ate kunyigiriza abantu ate bukyayongera okukozesebwa kuba saba zino wabade nzi tula mu parliament na ye walabye nga parliament egamba kya abantu tebagenda kubawo campaign so aba ne bamenya buli teeka mfuna bulungi ogezaako okutula ku ddoboozi ly'abantu kubanga nga bomanyi mukulembeze waffe atyanya abantu kubamanyi tebakyamuwagira so embeera bwetu mugana nge bweri coronavirus onayidiremu ebizibu bingi konalebo kyagulanyi oba n'okugezesebwa kungi Nomuli engeri gye mujja okunoonya mu akalulu eri scientific era digital ogirina mu obuzibu. Kati njagala kusooka kugamba abantu b'ejjinja abantu b'ebusoga n'abantu ba Uganda bonna bonna titemulimbi walimbibwa ekyo ekigambo bafubye nnyo ku making sure buli munnamawulire akyogera nti scientific election ba making sure nti bakifosinga mu bwongo bw'abantu tewaliyo scientific election Buganda wange tekibeerangayo ku nsi yonna era tekigenda kubeerawo. Echo kibagamba mu scientific election bagezaako okubuuza abuza abantu nabagambako gye buvudde nti president wa Uganda president Museveni atya abantu oluvannyuma lw'okulimbalimba abantu oluvannyuma lw'okubafugira ku mulundu gw'emmundu olwe okumala ebbanga eryo lyonna lyonna oluvannyuma lw'okubeera nga badde nga abuza abuza okulonda Katonda yaleeta generation ya foba ya tujawa nange simanyi naleeta abalasi natugatta abavubuka okuva e Buganda abavubuka okuva e Busoga abavubuka okuva e Nkole abavubuka okuva e Bugisu okuva okwetola Uganda yonna netukwatagana nga generation netugamba twagala nkyukakyuka ya ddembe ba president Museveni akimanyi ensonga lwaki bagezaako okujawo bino kino tekitandikidde wano nedda jukire mabegako bwe bayimiriza show zange tewaliwo coronavirus. Gatama teka kampa chasokola. Bwiba jimiliza consultation zafe. Tewaliwo coronavirus. Bali bamenya mateka. Na kumulundi guno. Amazima gali nti. President Museveni atia. Ate atia achi. Atia fe. Sigeza kukwete kamifana. Nina ya atia anze. Nga candidate. Tasobola ainzo kufa pressure. Bwalaba ngabantu. Bwalaba abantu wabatu wagira. Kati echo tayagala ninsi ekirabe tayagala kamera za kitabisho sikwe gulumiza munange kuba si mubona bwe tuba tunuli olukala kati olwabantu abegwanyizo okuvuganya ku bwa president mukulonda okubinda binda bona bwe tunulira amanya agaliko n'ebifaananyi ebibaako mzee Museveni asinga kutya gwe mubona abali abo muganda wange saagala nje okukwese bukwese bigambo ate si egulumiza kuba bino ebigambo byenjogera si byange bino ebigambo enjogera byabano banatabire duska bine bigambo byenjogera byabano bamase walukamba byabo babigirwa byabo baba mu lulenzi byabo bawaiswa mufumbiro byabo basejirinya byabo basauda madada bigambo byabantu bangi nyonyonyo zeninga mouthpiece era nyimiridde wano mu kifaananyi kyaba abantu abangi era bw'olaba ekifaananyi kyange ku ballot paper yes oba muzimba nkikiridde naye oba olonda birowoozo bya generation yaffe yonna yonna so segulumiza nga muntu gulumiza generation yaffe kuba kyekituufu ife tusinga obungi tuli ebitundu ebisukka 8.5 ku buli 10 ife tusinza okubonaabona ife tusinza okunyigirizibwa ife tusinza okuttibwa naye ate ife tusinza okubuuka kubanga tuli connected nga generation kati atutya tayagala nsi erabe kiri Uganda yensonga lwaki tayagala wabeerewo rallies tayagala wabeerewo campaign ongambo otya nti abantu bagenda kulonda onfuna bulungi wa ongambo otya nti abantu bagenda kulonda nenga tebakoze tebagenda kola informed decision amateeka gaffe
gachiteka o very clearly nti abantu bajina right to information ba connecting e balabe amuntu chigwe kugubagala ayagala bamulonde bamuulirize baddeyo bakole okulonda bakole okusala woko naye ate President Museveni ne government ye tekyagala njagala omanye bulungi nnyo ntino ekyo kibaita scientific election kimenyamu kimenyamu chiwakana ne contract jetuina n'abantu chiwakanya amateka chiwakanya semateka chiwakanya buli kimu ati kya bulimba kiri hypocritical muganda wange genda wali mu paka sawa zino ola baba abantu abaliyo genda mu katawu niko nako na wano mu busoga oba mu Uganda yina abantu bajude banji kakati ekyo gama mbwa a tusazzaamu campaign kubanga tukuma abantu bulwadde ekyo kya bulimba era abantu bagenda chikiriza President Museveni abadde afuba nnyonyonyo kulaba nga bana Uganda teba connectinga tebawuliziganya ensonga lwaki kati batekawo kino kiwani nti scientific election so that baleta scientific result kwegambyo nabagala biteka mu science nzize nga nkyogera titwagala akalulu ka alaali si kaalwali awo ne wendi kwenda otuyambeko okumanyisa abatuwulirisa mwabeere mu paalamenti mwakibisa kyabise waira abandi mwakiwakayinya ekyokuba nti campaign tijaba scientific olwo akalulu tukoba entojaako esimbamu era tojaako etabamu kubanga kajja kuba scientific tekagenda kubeera scientific nkusaba togezaako kukifosinga mu bwongo bw'abantu era bannaffe mwenna abatuwuliriza tebabalimba tewaliiyo ebyo bayita scientific tekiriiyo muganda wange oŋŋamba otya nti tetugenda kuba campaign naye ate abantu bagenda kkeera kumakya bajje basimbe layini balonde bwe tulaba nga kibitinga common sense nti aha temumusigale waka naye butuka okulonda muveeyo mulonde kyogamba nti kwolwo olunaku obulwadde banaba babusibye kwolwo olunaku buleme kutambula naye ate munaku endala butambule yabaffe tuze tukyogerako ensi yonna nzigule essaawa zino tunula ebweru tuli ku nabasakati netunula ebweru katikati saawa zino olaba ekiriyo abantu ba going about their business nga bulijjo so kati ekyo kyakubuzaabuza era bannayuganda tebakikkiriza tugenda mu kalulu akaddala akalagirwa amateeka ofuna bulungi era kakalulu ke tugendamu so si bino byebagamba kale atuliisa tulini Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu oba mwete Bobi Wine Honorable Kyagulanyi enkolagana yo ni bana bya ofuzi boyidye ngo yaganawo abawangaliire mu lutalo olw'okulwanira enkyukakyuka eryetya era n'enkolagana yo n'ebiina ebyobufuzi byeidye ngo yaganawo eryetya enkolagana yaffe n'abalwanyizi b'eddembe abalala n'abalwanyizi b'enkyukakyuka nungi ebiina ebimu nungi nnyo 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 ebiina ebirala nungi nnyo ate ebiina ebirala nungi makulu oyina byewesiga ennyo oyina byobuusabuusa anti munange mubeera obeera ne ba friend nobeeramu ne ba best friend nobeeramu ne bali ba friend nga balinga booluganda ate newabeeramu ne bali ba friend nga balinga abalongo oyogedde luganda ekyokulabirako tuze tukwatagana muze mutulaba okugeza Honorable Asumani Basale wa Jema oyo nnyo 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 president wa Jema ne tutambulira wamu si kuba tandika kati naye kuva dda nfuna bulungi uzolaba ba comrade abalala ba Honorable Nsamba ba NRM ne tutambula bulungi nnyo uzolaba abalala ba Democratic Party aba PPP aba PDP aba FDC nga tukwatagana bulungi neno kusingira dda n'abakulembeze baabwe kati kyonkyogedde from the lower level kuba wadenze mukulembeze wa People Power Movement jagala nnyo ate okwogera ku lwabo abakulembeze abali wansi waffe nene ku presidential level tukwatagana bulungi nnyo ne Jemu Mugisha Muntu tukwatagana bulungi nnyo ne Honorable Nobert Mao tukwatagana bulungi nnyo ne Dr. Kizza Besigye zenga kigambe era sisauswala kukigamba ti Dr. Besigye y'omu ku bantu ze abanzigula amaaso okitegeera ya inspiring nga ayina alonga ngamba olugaye yogera ebintu mu butuufu bwabyo nange neetandika obyogera mu butuufu bwabyo era tukyali ba mukwano era tukyayogeraganya kubanga nga bwe muze muwulira twagala kusimba omuntu omu gwe kuba akafaananyi nga Dr. Besigye ayimiridde nange nga jeno omuntu ayimiridde nange nga Honorable Mao ayimiridde nange n'abalala ogoloza President Museveni tayinza kutya
So kati yeyo mission je tuliko. Of course ngabe nkugamiti abamu tukiriziganya completely. Abala tuchayogeraganya tulabenga tukiriziganya. Of course tuinza obutasobola kukiriziganya nabo nabona 100%. Na ye enegenda kubera coalition of the willing. Ababana kiriza tukwatagane tugenda genda tumaliko. Zenga chogera ti abamu tujja kwatagana mu lugendo nga tutambula. Abala tujja kwatagana nga tunatira kwambala engule. Ate abala tukwatagane nga tumaze okwambala engule. Nefe tumanyi nti at the end of the day tuina kubera wamu. Otemye temye abantu mikwano gyonna enkola eyeggana yiyo mwinaye nabo watu ekyokuboneraku nti muli kwenda muleeta omuntu mulala akuwa okwesimbawo ku bwa pulezidenti singa bala abangi banayikiriziganya nga bwobogeire kwawo baalondayo omuntu owundi ataliiwe banayikiriziganya nabo wamuwagira okusookera ddala fenna tulina kukiriziganya n'abantu fe ekyatutandise ekisende kya people power kubanga it's supposed to be the people abantu boba gamba chi kubanga at the end of the day tichina kubere eno nti kachagula nyokwata ganye wano gwe nechaliwo pastor muwanguzi nechaliwo mase walukamba ne musalira wabantu mwino kugenda abantu ne basalawo ati abantu bazenga bakiraga so jetuogera ko kati kitandise katuchitandise 2 years before bitwagana nyo kugera bintu nga bina evidence abantu bachitulaga echa dondo na echa dondo just bali wao ya campaign yangu abantu ne bachitulaga wa nijinja batuzo campaign ingira honorable mwini era aba bali wo wano twali wali ku masese rally ya February machi na bangabo chali era no chiti wa Dr. Besigye na bagama ati akati mwa bavubuka generation ya mwe nituvao nitugenda ebujiri nituvao nitugende mpunjiri nituvao nitugenda ruwa. So tuze abantu batulaga ko signo naye ngoje ko necho na batuliza kati bobola bye comments kati ezili ku social media kuba ensiyo nayo ne kulaba checho mukiso mulungi so abantu boba inawe ba pointing njaka no manye tisigeza ko gulumiza nganze nze nsingo butabera na experience mu ba presidential candidate bonna bonna and I appreciate that naye bwembanga abantu banesize manye tisigenda kule mbera nze ka twagala okufuna expertise na experience y'abantu nga Dr. Besigye nga bunokomawo nganga ba jeno mugisha muntu n'abakulembeza abalala gomanya abasajja amagezi ge baina bakantuntu ba basalirwa ne bana bavubuka bana abato wali otuddeko n'onyumya n'abantu nga kasolo abantu nga swengere abantu nga ba waisha mufumbiro abantu bafe baina ideas so tichigenda kubera kunze nganze ze ndi rallying point ze ndi gamu agatta bana abantu abageze abaina ideas and experience tusobola kubulira kuangalia kucha gamu era nganze yo kuchibuzo kyembuzi za singa bali abakulu boyogedde ko botemyete mye nkolagana yamwe ne bana bya ofuzi abenja uru na abakulembeze b'ibina bya ofuzi ebenja uru bakizigaye ne baganda kuruno chagulanyi katusoke tulondo omulala atali chagulanyi onokiriza ono kizigaye ne bano kibana abasazeewo nzize nkyogera nti fenga abakulembeze si buyinza bwaffe buyinza bw'abantu naye ffe ng'abakulembeze tulina kulaba ekikola ku lw'abantu kansoke nkijje ku presidential level kisene ku MP level ti mukwatagana ne mugamba tuli abantu bangi naye ani anaayitawo of course siri wanjawulo naye tuze tukiraba over time nti okay what are the factors era njagala kunkusalawo kuleme kubeera kwa kasenge si yingire mu kasenge mulonde papa n'okino ky'abantu ekyanditanze kubijja yeeyo mu bapolitisiani kubiteeka mu bantu abantu bakirabe basalewo bonga abantu ku mulundi guno njagala okubulira nti omwana akola mu garaji alina obuyinza bwe bumu ne mase walukambe esimbe kuba MP omwana akola mu bakery oba akola mu bikajjo alina obuyinza bwe bumu ne MP so abantu bo bagamba ki kuba tumaze banga dene nyo nga tugamba okay kakati ba politician bo bakolewe biti jitunulire mu 2016 bo bannabyabufuzi batuleyo ne bagamba asinga okusiba ettaayi ye amama mbabazi bone balonda mama mbabazi ne bana Uganda yabagamba nedda sebo bone basonga wali
So, chechu chitwaga lukola, this should be a people-centered decision, not a politician-centered decision. Sigeza kuku discounting of a politician, bamo gaso nyonyonyonyo. Nepo vaina kugaidinga kugaidinzi decision, nekolebo abantu, atika tufetuze tuchiraba kumuganda wangi. Kuwa vienjogira kubiri backed with evidence. Erobo ya gala, jagala wetu furumanu, sina mtu kwempise, nesa wazino rede, abantu wetu lude, weru wa station yenu. Chitegeza achi, tuino kuwa okutunulia signal, abantu jiba gamba. So, boko nyeko balawe signal, ilaba londole signal, abantu jiba lipo. Aha, bauliriza abantu. Kale, bachitegeza. Kwabo, bano busanzeo, ngawali murutabaru. Wali wabataina wesige mkachika, akevyo kuroni, ilaba gamba tisinga. Kale, no wesige, tebabu laba mkuronda kuno. Gwina, obuvumu, no marilivu. Obole kanto ina buzibu mteka teka kachika kebio kuronda jekaba kateseo mkuronda kuno. Neda sagalu limbewa antunti nino wesige mkachiko kebio kuronda sina. Chibuzo sigami ento ino wesige. Katika achidemu. Nange ninga abu banange. Sina wesige nomuru ni mkachiko kebio kuronda. Njagala mkwe example. Mwami vya bakama. Neba neba taremwa. Baku watekubo neba gende wa president Museveni. Naba wawoda. Kia a. Neba mbuza mzeyi. Kati chechi kolera, gwenga gwe, bogera na candidate, kutuke na kupuganya na gwe chechi kolera, candidate yoyina agamba, baja kukuwe chivulu. Chokola, timuteka o campaign. Of course, mbomenye kwa mateka, nebaja nebakola chechi mu. Oje konecho, bantu beba mu, ati muwe chiti wa mwavi wa wakama. Nenja galo jukire nti, mkumbiri kumina gumu, yu ya koze sivaji kenyini, okulumiriza Dr. Kizza Besigye, numu waeliza, tia kutumwa. Kuchigira. So bana Uganda baina okwejukanya ne bagamba anti no akikachike kwebyo kulonda katumbuziza confidence njijawa munange amanyi gafegali mu bantu sikalulu si mudiliza amanyi gafegali mu bantu abantu ke kalulu sikachiko kabya kulonda njaga kino chidde mbulunjo abantu bachifunde clearly amanyi gafegali mu bantu gwe kachiko kwebyo kulonda ne bobo li biased ne bobo wagira mu 7 ne baba utoli independent abantu basoro kusinza amanyi kakuze ko mabegeda president amini yali agaidinga ba boxer omanyize ndi boxer na ye ref wabati ali kusaidiyo o ino omuntu mukuba knockout omuntu bomukuba knockout tebayo tebiba mumba ateka kati omanyi engeri oli jaya kusinza point oli goyoge ngogopo kulana ye base wansi so fe amanyi gafegali mbantu ndi mseven tugena mukuba knockout tutya abantu tuze tumaze miaka ebiri nga tubagamba mufune ndagamuntu ne beewandisa massively kikunyonyola lwaki abalonzi beeyongeddeyo abantu ntujja nga tubagula amaaso twasooka bagula amaaso ntubagamba bannange muli basireevu mu nsi yammwe ekyo ne bakiziganya naffe ne tubuuza nti katukole ki ntubagamba mugende mwewandiise kuba kati ffe tuli mu lutalo naye olutalo lwaffe si lwakutta bantu ngola Museveni no ffe tetukkiriza mu kutemu ffe tukkiriza mu demokulasi kuba n'omulembe gwaffe ebyo tebikyakola kati democracy netukunga abantu era abantu bali ready bana Uganda bana abayo ne balonda ngabwe bachikole kya dondo nga government erese bilioni 5 netuba wangula ngabwe bachikola ne jinja ne bade time masasi ne bade netuba wangula ne mwiru ngabwe baja ngabwe bagende bugiri ne batta abantu ne batisa tisa netuba wangula ngabwe bachikole rukunjiri ngabwe bagezaako ku nange kenyini okunzita ne batta Yasin kaoma driver wangeze chasi cha misinga na road uchitegea, nebageza kukuteka ukutisa, netuba wangula. Njaga lukuwa pa na Uganda amanyi, ntituge nda kuwangula Museveni, kubecho chibadeo, Mukongo chabadeo, bawa wangula candidate wa President Kabila, Gambia chabirao, bawa wangula dictator, kubaita ya Yahya Jammeh, Mukalulu, mfuna bulungi, Malawi, tewanaba na kuita wiki bili. Ngabako zechi, ngabawa wangu de dictator abadeo, so chisoboka, erafe tu kiliriza Mukalulu. Si mukachiko kebyo kulonda, ne mukalulu tugenda kuwangula tya fe abantu nga tweberedemu diwano ku radio bafubye bateeke mundu buli wamu aba president Museveni atambula yenga bwayagala na yenze gwafuka musango abantu okunda bakone mba kubira jambo ekirungi nti abantu wabufu era batuuliriza era njagalo basa bane one wendi timutambuze amawulire gano manyi batuulira ku radio stations batuulire eyo yona yona mikwano jaffe mutambuze gana amawulire tugenda kutuka mkulonda, tugenda kubayo, tusive kulaini, kubolu na kuyuganda wechuka. Tusive kulaini, tusulaka lulu, tubeleo, tugenda kubao, tukakume, tukalangirile,
ah Museveni tumusibule mulo so wechito wechigendo kubera mugenda kulinda kachiko kabya kulonda kulangirira munalangirira uchikonye account tukalangirire e muganda wange chona chigenda kubera kiria ate wono bona abero bululu lukumine bagama ntino buli bubiri okay ona rebo chagulanyi waliwo bayino bomuri kuru yo luvuganya abali ne ndoza ati okulonda abako bakujategekebwa kutyo ngabo bali kukuulira ebiri scientific campaign n'ebijira ku wali bayire kuongezebwayo bwo kuongerwayo ku kiseera mu maiseyo oyikirizgane nabo olaba tuina semateka tuina constitution eranze zikiriza nnyo mu lugha ya mateka constitution yaffe bagikola mu 95 naye abagikola baalengera nti wasobola okubeerawo embeera bweti era kawaayiro namba 77 akanyomero akookuna kagamba nti mu Uganda bwenaibeeramu embeera efaanana bweti wajja kubeerawo state of emergency wanaabeerawo state of emergency basobola kwa parliament esobola okusalawo ne declaring a state of emergency neyongezayo kulonda emyezi mukaaga emyezi egitasukka mukaaga echo bwekirina okuba era nzikiriziganya ne constitution eyo naye yine ensonga lwaki government ya President Museveni teyagala kuteekawo state of emergency newankubadde buli kigenda maaso mu Uganda kiraga state of emergency mu state of emergency President Museveni si abeera president yandibadde speaker Rebecca Kadaga era nakimugambye mu parliament ndi kati sawa zino Rebecca Kadaga ye yandibadde akulembera Uganda kubanga yandibadde state of emergency na ye Museveni kubanga ye tagala kutabuyinza tasobola kukiriza mateeka ago tuvola babaga menya mu ngeri yona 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 ochegera tene singa wange simanyo baba mutisabutisa na ye aino buyinza obu fwenga parliament sobola kusalawo nero akubanga bomanyi parliament singa eranja galuchika ambaba antu nsonga lwachi twesi baku parliament eyo nsonga lwachi njagala nyo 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 musi kulonda nzenzeka naina ababaka abagondera abantu ababaka bagenda kubera basabanti bamwe bemba musindika mu parliament kuba parliament eyo sarawo bingi nyo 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 nakulwa lero parliament eri musawo za president seven kasti ababa wasende natunulida ababaka ba NRM ningamba bano bagayi babaji baba wa obutwa ngana bo balaba era tadde chogera ko ne mukwano gwangao mugatu mu parliament katugamba bana abantu baba genda kuwa butwa wachiri manya tokala obungo wachiri manya ati kuno butwa bugenda konzitira muna kumeka ofune cha kole kiram nebo wanywe de bunywa butwa buli mu 7 chalita bachisa buisa de mama nchi genda perfectinga but most important chigenda ku affectinga egwanga lya fe kale ona libo chakula nyito ina kibina kya bya ufuzi kyolimu kati wetu ogerera tobiina mu bwesige obola abantu byanafu wango inakuba na kisinde kya people power kakati njagala kujukiza nti nze ntunulide nnyo ebyafaayo bya Uganda yaffe naddala mu nkulembera naddala mu byobufuzi Uganda buli webadde yeetaaga enkyukakyuka kibadde kitwetaagisa okwegatta bwe twali twetaaga okufuna independence twalina okwegatta eyo UPC teyaliwo waliwo UPU ne bibine ebirala balina okwegatta okuasharinga Uganda to independence bwe twayingira mu dictatorship eyasooka eya President Idi Amin okumujjako balina okwegatta bonna abalule ba Museveni balina isa ne bakola Uganda National Liberation Front UNLF bali begasi President Obote bwe yafuka dictator na banakalulu Museveni aine kibiina kye kya UPM n'abadipi bali babi akalulu n'abala naye balina okwegatta ne lule ne bakola a movement gye bayita National Resistance Movement okigera so kizibu ekityo Uganda buli weyeetaaga enkyukakyuka tulina okwegatta kubanga ebitunyiga bye bimu ate bwe tunagitereza tujja kunyumirwa kye kimu ensonga lwaki twatandika ekisinde ekya people power okugatta bannaffe bonna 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 abava mu bibiina eby'enjawulo abava mu nkola ez'enjawulo abava mu mawanga ag'enjawulo madini ag'enjawulo n'ebifaananamu ebityo tukole ki tuheedinge ku liberation era bwe tubadde tutambula era mu nkola eyo kituyambe nnyo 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 okubunya amawulire of course for election hearing ekyo tujja kulaba bwe tukikwasaganya nga tusemberera okulonda naye
for purposes of sending out this message of liberation, which is most important. Tubadde twetaaga okugatta abantu era abantu tukoze omulimu oguwera okubagatta. Kati ebiddako nkwatagana ne bannange ntugambuke tuyingedde tutya mu kulonda era tucommunicating eri bannayuganda nga bwe tujogenda maaso nga tucommunicating. Kikulu nnyo ate kizito okumanya butya omugenda okuyingira mu kulonda. Ndaba kati abantu bangi baagala obwa MP. Naye bateekawo akabonero ka People Power ekitali kibiina kya byabufuzi. Mu bbanga ettono eribulayo mukiteeseteese mutya era mukitegese mutya. Kubanga kijja kwetaagisa omuntu okuba n'akabonero, kitegeeza nti mujja kusanga omuntu omulala ng'alina akabonero nga tekakwatagana nakako. Okusookera ddala twayagala bannayuganda tusooke tubagula amaaso. Bamanye nti tebalina just kulonda akabonero naye ebirowoozo oyo byayimirirako. Era ne twekuŋŋanya ffe abayimirira ku birowoozo bw'ebiti. Ye yali mumanyi bagamba first things first. Ne tubanyonyola nti kati ono omulaba wadde akutta enkumbi naye alowoozanga ffe. Naye wali abakutta enkumbi abatalowoozanga ffe abalowoozanga dictator. Ono akutta ekisumuluzo naye alowoozanga ffe. Naye wali abakutta ekisumuluzo abatalowoozanga ffe. Oleeta kyakulabirako obulaga kyekiriwo. Nti ono kyekiriwo. Nti ono waliwo abakutta enkumbi abatalowoozanga mmwe. Sooka ompulirize muganda wange. Nti ono ayambadde yero. Mfuna bulungi ayambadde basi. Naye atitalowooza nga dictator alowooza nga ffe. Nzize nga kigamba muganda wange era njagala okiddamu kigamba nti Uganda erimu abantu ba mirundi ebiri. Abanyigiriza n'abanyigirizibwa. Abalya n'abaliibwa. Kati bano bali ku side zombi, bali mu opposition, bali ne mu government ababonaabona. Ate era ababonyaabonya bali mu government, bali ne mu opposition. Nsonga lwaki nze ngamba abantu nti wano siri mukwogerera opposition. Ndi mukwogerera bannayuganda bonna abatabiina ddembe lyabwe abayisibwa obubi. So ekyo bwe kityo bwe kiri. Nfuna bulungi. So the idea is a liberational idea. Of course bwe tunasemberera okulonda saagala ensonga y'akabonero gibuusa amaaso. Ensonga nkulu nnyo eyo n'ebirala ebifaanana bwe bityo. Naye for now njagala abantu njagala no program tukozesa okulaga abantu ekituufu. Manyi nja kuddamu nfuna omukisa okudda wano kunaabaasa nga tusemberedde okulonda ate twongere okuttaanya programu zaffe. Ono twasazeewo candidate ki gwe tugenda okwenda osinga wano, twasazeewo tugenda kozesa strategy ki, twasazeewo tugenda kola tutya, ebyo tujagenda nga tubitaanya. Naye for now ye message eno gye njagala okuwaala. Oyikirizigana n'abakoba nti mu opposition mulimu abakolagana n'abali mu kibiina ekiri mu buyinza. Ngeno baba misa nabo opposition obwire baamala baakukuta bayireere. Nkugambye era nkiddamu nti nze soogerera opposition. Ffe tetuli opposition, ffe tuli option. Nkiddamu tetuli opposition, tuli option. Tetuli baakuwakanya, tuli ekiddibwamu, ffe tuli answer. So yes, ombuuziza ndi mu opposition waliwo abakolagana ne government. Oba mu government waliwo abakolagana n'opposition. Ekibuuzo nno kyinze mu ndowooza yange kyandibadde mu opposition waliwo abakkiriziganya n'embeera ez'okunyigiriza abantu. Era mu government mu NRM waliwo abakkiriziganya n'abantu okubeera n'eddembe lyabwe. Nja kugamba ye. Bw'onombuuza nti ani, nja kugamba abantu mubatunuulire, mujja balabira ku bikolwa byabwe. Webale nnyo webali edda. Mboze ekibuuzo ekirala. Kale, webale nnyo Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu Bobi Wine. Atuliisa tuli ku 89 akatonezi 4 nabasa fama. Eno ni program endabirwamu. Kyagulanyi tiwa opposition. Kyagulanyi. Option. Wa option. Kale, katambulira ono wa option. Akulira ekisinde ekya People Power. Amaani ng'ogatayira eno ku bwa pulezidenti. Ebifo ebindi oli safe. Sinze buliwo gama ngogata ngogata ati niwo omukulembeze wa option niwo omukulembeze wa People Power munango kuyimirira niwe commander okunokubera hano mu studio nandi bade nizeka ne okulaba nga ndine na tabi ndine mase walukamba ndine bigirwa ndine ba pasta mwanguzi kubanga bine birozo bya fefe na fena singa bade nze kwemalira nandize nejogera benjagara benjogera bye twagala. Kati kibuzo kyandibadde amaanyi nga mugatadde nnyo obwa pulezidenti oba ba MP temwagala kuwangula. Nja kugamba nti amaanyi tugasinze gukka fokasinga ku pulezidensi kuba nze ndi MP muganda wange. Ne ndi MP atakkirizibwa kufuluma mu nnyumba yange kugenda
kulaba chechigena maso mkonsulensi ya luachi kubanga President Museveni ya wamba institution izo nazo na amateka agamenyanga bwayagala ekizibu cha Uganda ye Museveni eragu twagala okujja ogobade bagezaako okujja we banga lyonna lyonna kyevudende mwe gamba ono kyali mumompe muze mwewulira naye ate tokomaawo ka Parliament tuino jera buto yinsonga lwaki tuzi tubagamba era tujja kujja tubasongera kuba kandidati ba print banange wano wali ube mmanyi already beseta agakunyukogerako naye era twagala buli kifo nakyogerako era ziramu nekyogera titwagala okusweepinga okureplacing obukulembeze buno obuli dictatorio tutekeo obukulembeze obugondera abantu kuvira ddala ku level ya President Museveni tumujewo entebe tujitwale ba meya zibo nabona aba kirizganya ne policies ezita kwataka nabantu tubajewo tutekeo abalala Neba MPs, siba MP boka, neba kansala paka ku LC1. Na inja gala na chino chitanya, nti obuzibu wa fete, guli na bakulembeze ba NRM. Banji nyo bakulembeze ba NRM. Nenga baga nsi yao. Eranga mkugambi, banji nyo, haba utambulia opposition, nenga tebagala nsi yao. So fetuwa gala change. Chobwa otuyambe kukugazia, eramba indi kuidao, nti obuzibu obubona wa, President Museveni ne ekizibu, enalimu nekizibu oba enkola eyemirimu erikolebwa buti mu Uganda n'obuzibu obuzibu kambunyonyole mirundi ebiri of course enkola yebintu mu Uganda bwe buzibu ne buvawa buva kumukulembeze wali mukwano gwange batwali eyo ne bambuza nti problem ya Africa oba Uganda yechi Mbae bizibu bisatu ya Uganda. Na gamba ekizibu chuzi kisoka. Echa Uganda bubukule mbezi. Ekizibu echoku bili. Echa Uganda bubukule mbezi. Na ekizibu echoku sato. Echa Uganda bubukule mbezi. Era nzikiriziganya na wu. Ate nzikiriziganya ne President Museveni. Ne chitabu chia wandi kangari mnyaka jange. Bachita what is Africa's problem. Chia wandi kiwa yoweri kabuta Museveni. Mchitabu echo ya gamba. Africa's problem. In general and Uganda in particular are the leaders that overstay in power. Ochegera chengamba. Lwachi abakulembeze bwe bagenda mu buyinza bawamba ebitongole bya government nebifuuka bo. Kati Uganda Police ye Museveni, Uganda Military ye Museveni, Bank of Uganda ye Museveni, yesonga lwacho wa police tagoberera amateeka omulimu gwa wa police is to follow law and order. To keep law and order. Nekati mu Uganda polisi omulimu gwabwe kumenya mateeka kasaba gaba yamba Museveni chikonyonyola lwachi zino okutuka ano kuna basa zizenga ninja kuba batadde zi road block eyo yona okunemesa okujja ku radio station so ekizibu kya Uganda iye nkola ekulembera wa President Museveni baze batunyonyola na achusiza buli muntu okujja ko ye achusiza ba minister achusiza bachi Achusiza obukiiko bw'okulonda naye ye tachuka. Erensi techuka. Kati ffe twagala kukyusa ye kennyini. Then Uganda esobola okudda ku luguudo olutuufu. Kuba kati yava ng'omugenzi basudde bwe yayimba. Kati eno basi dunia yava ku main road kati edukira mu nsalu saakaga saka. Honorable Kyagulanyi, waliwo abantu abalina endowooza. Nti lwaki Kyagulanyi tasoose kuyirayo mu Palamenti ekisanda kino n'anywezaamu na wako omukisa ababayirewo okutuusa ekigendererwa mu maiso okirowoozaako ki ekyo nzisajja wano okubeera mu Palamenti kyovulabira tundabawo nnyo nze siri politician muganda wange nze najja kujjako Museveni nkiddemu ng'oyita mu Palamenti Nali muyimbi bino ebintu byenjogerako maze emyaka kumpi abiri nga mbiyimba sibipya. Naye kubanga bwe nali mbyogerako nga artist nga baagala nnyo okugamba abo bayaye abo bavubuka abayimbi. Ne ngamba okay okuntekinga serious mwagala nkole ki. Kuba nayina embiri zange mpanvu nga nzaagala nnyo ne nsalako ne nkyusa ne nsiba n'ettaayi. Ne ngenda ebigambo ne ntandika big bagamba mu luzungu. Naye Ile mpali ya medijina labi na antisistimu yona yona avundu. Mfuna bulonji. Tiba wamba. Ebitongo lebabi wambe. Chichu njaga chikende mbongo wabandu. Ebitongo lebabi wamba. Uchegera.
tituina office ya IGG na ite mwina mkaso omuntu omu nakalema ya ina amanyi okusingaga IGG mfuna bulungi polisi techali polisi usanga okavubuka kubanga kafanana ngaba familia ya Museveni kekali ya miaka 2 mwezi 3 nenga kakubani ba DPC na ba RPC MP yensibo ya yuno ni kabwetu so nze chandeta kukonektinga generation ya fe kubanga bali bagezeza ako banji nyo bitwasu biro bitu kolera abana basiba matai abo asome nyo zi degree ne zi masters ababa intellectual ngatula babona te batukolede ngati fetu singo bonji nenga bana yi bachali bangiro chitetwe bereramu nitsala utwe bereremu so nze gwe mulimu gwange ye mission yange ne banange twagala kuchusa gwanga tuteke obukulembeze nga bwotu nyeza nga tusobola kujjawo kuba fetu akuteekawo ne Museveni aloza tusobola mwejjawo kubaluza sife kwa mteka wani wankubadi bajajja baffe ne batata baffe bebalwa no talo okumusa nga baluza bajeo na chemalira batete omuntu mna mkumba ate batadeo dictator asinga ko bubi so chikulaga nti sawa zino mission ya fina kuja ko Museveni lwachi ndoza nti nze nsobola kubanga abantu abasinga mu Uganda bagwa mulai nyinga jengwamu banaku nganze bavu nganze bantu bageto nganze bavubuka nganze banyivu nganze so yizonga lachi tuloza dino time ate eno generation ya fe walo muandisi omu wa mwita Frantz Fanon yagamba every generation must identify its call and either pursue it or betray it katikolo ya fe nga generation kununula enseno jebaita the pearl of Africa Uganda tujiteke kumulamwa nafe kwetulie nyumirizamu zenjagala nyonyonyo oluvanyuma lokuzanya party yange ndababa vuka ngabato ndi musanyufu nyoto okuva yo kwangate kwa jaya bavubuka banji ze nalisi uliangako kuba na bana abato banatabi nalisi uliangako kuba bamululenzi nalisi uliangako ku bantu banji nyonyonyo naye bagenda babayo mpola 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 era njagala bakubiriza muveyo mwena mwena mwesimbewo mujeko binombo a kati gwe wandireke dono kubaye mukuru abantu abo nadala abakuru bantu betrayinga batya balu bagonda bo baloza tikisoboka kujja ko message ono so kakati kiri very important tifetwe belira mnadala abana bagetu twagala bino bichu satandiko okuweche okuwebwa ekitiibwa ate kina kuberawo in our lifetime tewali bya kugamba mba kati mulinde ko muche muche ali bato mukakane Museveni yali ate yali dawa nyo kunze kuba tewali yali amumanyi ochegera te uyafuna bulume kama mu 1980 tewali yali amumanyi kubona tewali yali atuse ko mu state ochegera naye kati fe tuli connected nga generation so eno kolo yange ya kukunga bonna bonna babeyo saingira mbene bintu kubanja kana nyebyo bufuzi era nze ngamba abantu nze te mompita politician kuba siri politician nedda nze ndi revolutionary nze ndi leader ayagadde kukunga abantu bonna bonna babuke era manyi nti lazima banayuganda bana aba mezo kweberiramu njagala nnyo mfune chance ku retiring nga chali muto ngende ko ku beach mpowe ngende ko kube muziki jange nebintu ebifanana bwe mu Uganda eye yagaza Honorable Kyagulanyi waliwo ebiri kwogerwa era ebyogerwa nkiri nti obiwulira nti obubaka bwoba kampeyini yo eidwire obusosoze nti olina amawanga agamu oba agandi mu ttiimu yo ge bwogerera obubi okiddi ku ekyo oba ni pulaani yenyu okusookera ddala njagala nkubulire muganda wange nti banoonyeza bwe batusigira ebisooto ne wabula banoonyeza bwe batuwononera ne wabula kubanga bituogera bituufu buli muntu kyayogerako ne bagaha kati ono Bobi Wine tumuwononye tutya ne message ye tugiwononye tutya tugamba abo basosoze muganda wange nze kwolaba nze Kyagulanyi ndi muganda ndi mukatuliki ne omukazi gwe mbeera naye mukyala wange si muganda ate si mukatuliki ekikulaga ndi musosoze oba ne Mwaukanye dini ni gwangu. Mwachigata mugira. Kubanga generation ya feto tubulire ebi bya busosoze fetuli bana Uganda fetu agalana ekitugata yenna yenna kuya fenepe ni je tuyitamu.
okitegera ebibo busosoze generation ya Museveni bibasosoze ekyokubiri genda kuchali wange tano wange gwembera naye nubianiri twaukanye gwanga twaukanye dini ye musajja munubi musilamu genda kubachali bange bawaiswa mufumbiro babigirwa twaukanye gwanga twaukanye dini ne bano wentu dekati so cheche chitwa identifying the generation ya fe tetetiri mumbu gwanga mumbu dini mumbu wono musajja no mukazi no togera ku mazima muganda wange njagala nkubulireko nti omuntu yenna yenna nga edini yo ne gwanga lyo nga bikusingira amazima n'obwenkanya gobera kizibu eriensi era eyo karakta ya president Museveni njagala nkubulire nti tewali muntu musosoze mu mawanga nga Museveni ne gavumenti ate mwenna mukimanyi okipimirawo genda mu revenue olabe genda mu revenue olabe bona bafanagana sina somali kibako zili shafu genda yokati genda mu office yo nayo nayo na genda mu police genda olabe buli RPC buli RDC mfuna bulungi genda olabe buli office buli wamu genda mu electoral commission mwenyini ontegera chingamba Museveni's regime has shown us the highest level of tribalism. Echenaku, nze wenjogera ku tribalism, ate nze mbero mubi. Na yaba practicing a tribalism, bote babala banga mubi. Ochegera. Nisonga la chibafu bukoze sabantu bonna, okulete bibi message ya tribalism. Muna ange fetuwa agala na generation ya fetuli connected. Ochegera. Tosobola kutuka amambu kati, ono, mase, si wakwangalio. So, taina kubera chaliyo. Neda sebo. We judge people by the content of their character. Echimulimu chetu tunulira. Chiku nyonyala, luachi baroe ya bange, basumani basalilo. Luachi mikwano jangu, luachi awandu wana wana vetu kola gana nabu. Fetu tuina busosoze no mudundi mungumu. Iranja galutuwa mkisaguno kufumirira obusosoze obulimu government ya Museveni. Basosoze, omuntu ataringa batava mugwanga yawe, in fact mufamile yawe, Museveni msosoze. I will say that without fear of contradiction. And that must stop. We must create a country that makes everybody proud. Ochegera. Chewani mutuwa ina musango to be born from any part of this country. The deal at independence was that people were coming together from different tribes, different religions, to build a nation that will make life better for their posterity. Ochegera. Bobo ingira kupari ya menti yafi. Ola banga mawanga gona baga tika wu kugeti ya fe. Mo 1962. Mamanyiru wachi. Kuwaga mawanga gona gaa kungana. Gakule guanga libaita Uganda. Nga gona ginkana. Kana gona gaina kufuna equal opportunity. No matter the tribe. So. It's part of our message. Wevali nyo yuwali. Wali wabantu wabali nendoza. Nchi okule itenchi ukachu ukamu Uganda. Olo kutukizi endo gireko bantukota pini evamu na nundo nchi umujasi na asana okutawe mbiri ilete nchi ukachuka mu Uganda ikizi gene nacho ilatu wanaba jasi vanji kano BSG meja jeno mugisha muntu mtu huyo tuafunye jeno enu itumukundi osobolo kuba sava baku gemereku oboba reke nchi boba chiruani Dokta wewe chukachuka anga abajasi iwe civilian yomalo ido luvenimo njagala nkugambe munange abantu batamanyi obaba kimanyi neti bagala chogera ko jinge na guzo mwezi abiri mu musambu mwezi kwa January abayikira abajja ne bawambe nsi ya pe ngaba tulindire nti batulwanira bakulembera mu 7 okuva kolo bafugira nsi yaffe ku mudumu gwa mmondo bafubye nnyo kututeka mwendooza nti okutu okulembera abantu ina kutta bantu okitegera eyo ndooza yaba nansiko ba bushmen naye that is 35 years late okitegera chengamba Museveni yenyini bwe bawamba Uganda batula mu lubiri nga bamazoddu wamba wali emengo ne bakola meeting era yagiwandikako mu kitabo kye ekya sowing the mustard seed ne bagamba nti okay tugenda kulembera Uganda okumala emyaka ena obuyinza tu handing over to a civilian government mpuli ya chingamba okuva kulu wakaite emyaka 3 mwe na jingenda kwera 3 mwe 5 tebachikolanga kati bageza ako kuteka mwa abantu endoza ga a
Museveni ya coming out na yugena nuko geranti yali alimba tia a tiali for democracy. Democracy is not for the military. Mukanda wangeteka ya perigamba nti amaje gaina kugondera obukulembeze bwa civilian. The army must be subordinate to civilian rule. Na sizo nazo nezikulembe zikulakulanye tezikulemberwa mudumu kwa mundu. President Uhuru Kenyatta wa Kenya musirikale ngoziram alinga mu musirikale ye obanedda si musirikale President Magufuli wa Tanzania musirikale si musirikale nedda President Malawi eyaka wangula musirikale nedda President Adama Barrow wa Gambia eyaje ko dictator military dictator Yahya Jammeh musirikale nedda. So teba kulimba nga muganda wange ensi nyingi zize ziita mu system weno ne Nigeria ita mu system weno teba kulimba ntino abasirikale bibaino bakulembera ekyo bwokiteeka mu bantu ate bakozesa nnyo bannamawulire ne media houses okukiteeka mu bantu nti mu bantu aba bulijjo temusobola kwekulembera kiva mu abo abali mu byobufuzi nga ggwe nedda ssebo kati nze siri mu byabufuzi nze ndi mu byaddala nze ndi kwalaali kyali wange nze siri mu politics. Okay, Kyagulanyi ali ku byalaali nsi ki gye weegomba n'ogaa ti kale singa Uganda eri bwetyo mu Africa. Tutandikire kuzene zitu etoro. Anti zengamba ezili mu Afrika. Saga rugende mbazungu. Tutandikire kuzene zitu etoro de. Kongo walabye. Jokuve banga dene nyo wadeyo mfuga. Eyo musibira mubwa. Nena wa Kongo be tuajiri ganga. Mana ze kulira no ensonyi benjo gera ku Kongo kati. Kuba tuajiri ganga Kongo nga wafugibwa mubutu ya kabafugire miaka vile. Ani kwe wafugire miaka vile. Baka tukala katasa tumene. Na ye Kongo. Bafunye nchuka chuka. Njuka chuke yo, yeja, mumuanga katutudeka Kenya ka Tanzania. Juzi, njuka chuke yo, ya happeni ze Malawi. So, negomba, ensi just efuna change, obukulembeze ne buda mas, mumikono jomu ntu, nga abantu beba bosi be, nga jana bagamba bakama wange mwabano nda tukole tutia, bwaba agala chino, nechiteke bwao. Bwaba agala chino chivera bwe chitu. So, che negomba for now. Mwchewe gomba cha njuka chuka. Aifenga tulingirire enkula akulana embira abantu mwe bawangalira ewa ifwa mu Uganda kimani bawulonye tya kutya security batukoba bulido niye buvire kwa wa minister yachogera akanti ya Uganda tuli peacefully ni president yaje ngachogera ntia tulinsi ya mirembe biendi kuogerera mbiti iwetu wegomba ambira je tuli mu Uganda nti ye yagaza yesimisa abakoba abantu bafuna ku ndolo ne bilinge bi kati olaba muganda wange kibi nyo olio kwa identifyinga na kuyagalo setu ninge police mchalo umu vamo itanga Harriet Tubman ya Rwanda nyo kutasa abadu kabunga basire ya gamba I freed so many slaves I freed 1000 slaves I could have freed more only if they knew that they were slaves chitegezachi ya gamba nze natasa abasirevu wanji nyo abadu wanji nyo nena nditoloseza wanji singa bali bamanyi nti basirevu munanga abantu bafe bali munsi yabwe nti bamanyi nti basirevu olina jana kugamba bwenzija golola kanyama naye bajja masogo nagamba olaba sikubye ruyi oyino kunebaza. No my friend, that is your right. Oli bajana gamba weba kakutulo muganda wange mukinana President Museveni yatandika wakavuyo akajaka abantu otulo bojja mu kupate ya fe notandika bulujanga tulina omukolo notandika olutalo notandika okulwana then omano olekerawo kubanga bakwadde emmere n'olya nobagamba olaba kati mbawadde emirembe emirembe gisanzewo yego gitabanguke. So saagala batulimbe limbe nti tulina emirembe ate njagala nkubuulire muganda wange peace is not just the absence of war. Peace is the presence of justice. Emirembe sija sikubira mbu tewali wolutalo. No, emirembe wukubira amazima no wenkanya. Ne mu mbera ngeno gojagama nti abantu waliwe emirembe ne sawazin. Wenjogerera abakuma dembe abalino tukuma ate bibatutta. Olabi abantu bibakubimika abakyala abembutu. Olabi abantu bibatulugunya abantu bajjake dembe lyatu. Tosobola kungamba mbu tuli relaxinge. Wane busoka wetuli muganda wange. Once upon a time eno yali industrial park
mfuna bulungi enga industrial hub ya East Africa nzewe nasomera nganga bagamba what is the industrial town in Uganda Jinja ngati wali muntu atuka Uganda na atatuka ko Jinja mwemono mulye nyumba queen mwe yasula ko ngaze gendo jitumulire bwefanana nze ngende Jamaica ngaba babuju bando mbaga yeah man I came to Jinja kitwasigaza just muga olabye amasanyazi ngabwe gali siwe gali industries ngabwe zali siwe zili obugagga bw'abantu ngabwe wali siwe guli gendo tumbye bize gendo tumbye abantu bawano embera je balimu kutusobola bagamba nti kasita mwe bakotulo ngobwavu bubaluma ngati bayina dembe so to mentioning nsonga ya kugamba mbu be bakotulo abantu baagala bwe balima ebikajjo byabwe babifunemu baleme kubera nga basirevu kati n'obusoga eyandi baddenge benefitinga nnyo mu bulimi obwo eringa sirevu plantation zenagenda ke Jamaica e Jamaica baalinga balima nnyo ebikajjo nga bw'olaba wano busoga in fact Jamaica yenkana ne busoga Jamaica kasika tono nnyo meka manyidwa ne yenkana ne busoga naye mu biseera bya slavery nga omuzungu yabeera nannyini samba nga bajameka bo balima ku migo embeera bwe yakyukakyukamu nga bazze mu neo slavery nga bakola ki nga babalimisa obusente obutono ennyo nga baba dukavu tebalina bitunda bwe baba balina bitunda balina okubeera ne license ate balina kuguza muzungu njawulo ki eri wano musobola okutunda ebikajjo byammwe nga mbirimye mumanyi ne by products ezirimu no bantegezeza nti yiika nambe ey'ebikajjo omuntu agifunamu emitwalo ana okitegera ate nga amaze obipakinga wali okumala wiiki bbiri abantu balina jagale balina power over their productivity twalinanga busoga growers cooperative society gye bayitanga society okitegera ekyaliwo bwe baba kuteesa kukulima abantu bakuno be balima naye bwe baba kuteesa kulima bali abaguzi bwe balima amini be bateesa abaguzi abo abasinga obungi si banansi yes banansi mateeka ne si ba locals so twagala abantu baffe beyagalire mu nsi yaabwe kubaffe tulinga emiti gya wano tulinga ebinyonyi bya wano tuli baana ba wano so balina okubenefitinga mu ekyo njagala omanye muganda wange nti buli kintu tekikolera abantu ba outgrowers tebafunamu lwaki ku ntembere yabateekebwako nga kigendererwa kubaavuwaza ontegera muganda wange so abalimi beetaaga chansi yaabwe nga balina right nga balina se ku bintu bye baproducinga tebiriiwo ng'obagamba mwe bakotulo obanga agamba mugende mulime mugende mulime ffe tujja babuulira kyemwagala tebalina control ku price tebalina control ku kutunda tebasobola kuguza gwe baagala kyokka ne gwe baguza yakola ebbeeyi yabasalirawo kati neetubeera mu vicious circle of poverty gwoŋŋamba mbu kasita bwe bakotulo tetwagala kwebaka twagala kusisimuka twagala kutunula tutunde nga tulaba okay, akasembayo metugye mukuwumula mu katono waliwo abantu bangi abaire ku luuyi oluvuganya gavumenti abatabaire mu gavumenti nga bwe tibali mu gavumenti bagiwuliriramu emirembe singa bukyakunkyo wabaawo embeera eyo nti honorable Kyagulanyi ku birowoozo ebirungi bityo by'olina mukolo omukago ne gavumenti eri mu buyinza ogikoleremu okirinaku obuzibu e Kenya baakikolaku mwami Odinga yakola emirimu n'ekibaki singa kikutuuka ku wano mu Uganda munnange kino si kya Bobi Wine singa kyali kya Bobi Wine singa nange natunda dda omwoyo gwange eri abantu abo munnange kino kyabana Uganda ensonga ezaleeta Bobi Wine zijja kuleeta omuntu omulala yenna bw'osirisa Bobi Wine oba omuguzi singa mbadde wagunange wakulyamu lukwe abantu still bino ebintu byenjogera abaana ku street babimanyi bajja byogera ate kati babuuse bali confident wali abaana bangi basomye okusinga nze babimanyi okusinga nze okitegera so bajja kuyimuka babyogere ku Buganda wano sogerera mulevu yakugula oba yakukyusa ndowooza yes. Wabula ku birowoozo ebirungi by'oyina yes. Enteekateeka ennungi gy'oyina eri bannayuganda singa bukyenkya ne bagamba nti nga gavumenti ya NRM bw'ekyali mu buyinza ekisanja kyayo tekinnaggwako jangu tukolere wano bitambule anti okole ku lw'abannayuganda ne ku lw'abo b'ogamba bali mu mbeera njagala omanye nti ebirowoozo ebyo ebirungi
sinze mbirese byayogerebwako ne biwandikibwa ne mu constitution si byange bine biruzo byayogerwako na ite tubigoberera byayogerwako ne babi wandika ngamateka againo okugobererwa nete gagobereddwa atige balabanga gabaswaza nyo bagachusa no gachusa so bakole bukozi ekitufu okutandika. You know, government teyeta kakubira na Bobi Wine kubira amateko kwa abantu dembe lyabwe. Institutions tani kukula. Parliament vede independent. Chitongo lechira musiki vede independent. Police erekerao kuta abantu. Erekerao kumenya amateka. Teweta kaku Bobi Wine kujia kutula na yoku meza. Okulekerao kusosoze. So, ebi Bobi kole wanga, chori kwa uchivu wako. Muna nge vede. Option. Of course, the option is the right thing. The option is not me. The CEOs and Twinayo Kuleta, you individual, Mulalo Munene. We don't believe in big individuals. We believe in big institutions, strong institutions. Kali. Atulisa, tulikichina na mwenda katonezi ina na basa former program. Enda vila mwenda jolikulisa. Tulini Honorable Robert Chagulanyi Sentamu. Ye bwida maisa otwidabo no wali wenda uloba ni bilala ichabo biwa inyimi chagulanye ali malanga ya chigaitati nize Ibrahim Shamil atela nize bya chika katole uba kabuno twire to yongereyo ne kitundu cha ife echo kubi gore kubifanya nga tichirira gabantu bande ndagambe mutenda I want